Studios 256. Hello bia katonda. Mogisa. Wanji. Wasuzotia. Bulunji. Oliotia. Bulunji. Kakati nkukombe simu enanjala kutegeza. Ndi chemu mikiriza chimala. Mama kefa ye anenye. Ngumikiriza nenda ba mutofu nedda. Kubanga ebintu ebingi byankoze mbigumiikiriza. Naye atuuse kubatika kitakyanjoleza. Tanjoleza nguye, nva ku mulimu nguye, sina budde kuyoza. Ninyambala engoye nga zonna zigubye.
Esate vitu jibyo na pita kubatu. Mwabiyo na pingubyo nungu ndaba. Wachiraba. Ma katindaba chenumie chimala. Hei, kuwa katidaba yo mkisa, ndinga atali mufumbo. Nti tuliawo aliwo kuluwe, nage nungunu wake, biyako na sibitengi ila na yendi alameti, tamfu wako kunda midira, mungu msanja ti, nino msanja o nino mchala. Waka. Nkugambia na wajia kunda ba, olawe sati zenyamba la wezi gubie. Ochiraba. Kati chengumye chimala. Chengumye chimala. Embele no nino jisalira magezi ndabenti ekoma. Nube chuchenja kato kukamba wanani. Chemonenya. Kukange mbela nino jisalira magezi. Sola kubela wendu nino mtata nina mchala. Gona uja kunda kwa, uja kula besati zinyambali, vito jilo nabi kubie. Bana, ebyo nambi uli dena ye bintu bya. Kale. Hello, senga. Senga nkukubidde akasimu kano nga nkugamba. Bya Katonda nkubidde simu nga alaga nti akomplaininga ku mama Kefa. Kati senga mbadde nsaba. Oyite ku muwala w'oyo. Omubuulirire muko. Omubuulire engeri gy'alina okuyisaamu omusajja kuba eyo. Si engeri gy'alina okukwatamu omusajja. Kubanga yalabika engeri munnaye kyagenda okusalawo tekiibe kirungi. Nange njayita mwannyinazze bya Katonda tutuule twogere tulabe engeri gye tulina ottaasaamu amaka gaabwe. Kale senga mukwano naaba munnange oyambye tulwane tulabe. Neyanza neyanzege. Mama Kefa. Mama Kefa. Chogamba wedda ni mchisenge kuhita tompulida. Wado mambati. Mama Kefa osuse. Osuse obutampa chitibwa ngo musajja mu njumuno. Bwe nyingira mu kisenge ngo fuluma ngo jja mu diro. Bwe nze jja mu diro ngo dda mu kisenge. Bwe nkuita wefula tampulida. Kati emyaka egi esatu giweze nga tompa kya kiro. Kati yesawa okula ganti ebyo mbikoye neetaaga ebitibwa byange byona mu bujjuvu ngo musajja mu njweno. Mbietaga. Ebye bitibwa byo yagala. Tojja kubifuna wano mu nyumba. Mpozi ngo tukirizo luvunanzi wabo makamu nongo musajja. Ngo sasira bana ebe salo bya somero. Oyina bagwire ekyo okulya. Oyina bagwire ebyo kwambala. Ne balwalo ido bajjanja bisa.
Sibyo kwenjela kuchara ununu no ina ina. Noja notura no muntebe. Nguwe che msana, nguwe che gulo. Nguongela kwa neche chiro. Toja bifuna ane wangu ya kulaidida. Toja kubifuna. Mwe, mufurume. No chitunuli ya chikaze chita ina magezi. Ulile bigambo miyogeli na mubana. Eh, nguwa irisa. Nguwa irisa. Waluwa chenyoke na chotakula. Nzayogele dembana. Nze mubi, okusinga gwabikola ngabana balaba. Kati labayo. Olukuba nakulekera obuvunanyizibwa mu nju eno, buli kimu gwakikola, tekitegeeza kunnyoma nakunzijako bitiibwa byange ng'omusajja. Mbyetaaga, oba sikyo ekiddako tonenya. Tonenya! Ebitiibwa by'oyagala togenda kubifuna. Mpozi ng'oddidde obuvunanyizibwa bwo ng'omusajja mu nju muno n'obweddiza. Naye kitali ekyo. Ekiddako nange tonenya. Sekunenya? Ekiddako tonenya. Eh, kale. Kale mama, katulabe ani asinga. Katulabe. Tuli bana babiri wanene. Naye omuye kirabo yeka ya soma nze soma nsiba waka. Siri mwana wa wano. Sobi. Nze nyoka akuzala. No mugenzi ye kitawe ero li mwana wa makamuno. Kati bwemba ndi mwana wa wano. Lwaki ye kirabo wankizo nnyo makamuno. Kirabo wankizo. Atya. Anti kati ya soma atenze sisoma. Kati njagala omanye kino okuva olwa leero. Buli kyenkola. Nchikola nsinzira ku ndagaano ya mugenzi. Ndagaano ya mugenzi. Egambe eti. Kyegamba kyenkola. Ndoza kati ontegedde. Aha, sinad.
kade ne chentegede. Ojja chitegera. Ma. Nkasera lati mama neta. Tata mwe yantabula. Bile kasera yabe agatu yombe naye. Mama, nedda. Tata kuwa mtabula. Ii, atentia. Agambye tumuwache achiro. Tulaba nti kuwa ba mtabula. Echecho cha agara ku Okimanyi. Ze Okimanyi. Okimanyi? Hei. Chechiriwa. Aba agamba chabula. Neluda ndaba tata ya mtabula. Kuwa bilu naku mkulaba umuwe chabula. Echikulu mwamini wana watu. Mwine vya mtabula. Ma. Echikulu mwabakulu vya mumanyi. Bitumalake dembe fabana watu. Hele vina tatapa ya mireta. Nyabo mama kirabo kwandise ekindese njagala tuteke endagaano y'omugenzi mu nkola sebe ky'okuteeka endagaano y'omugenzi mu nkola tekyandi badde kibi naye taata akaana nga kakyali kato bulala kakyali kato yes sebo endagaano bwe tukwegamba nedda sebo kati okungamba nti kakyali kato oba otadde endagaano y'omugenzi mu nkola nedda sebo endagaano egamba mutwale wenjagalire kati ate gongamba muto akyali muto awutuba tujitadde mu nkola kati gobadde oteesootya ekyo kiwandi ngambi kakati nze kyensa zeewo nze njagala omuntu wange ku nkomerera sabiti eno mutwale ndi mwetegefu kumutwala obeera topapye nnyo sebo nga timpapa nga nze atwala owange awo mbampapi kituufu otwala wuwo naye yeetaaga okuteekateekebwa ye twetaaga okubaako be tutegeeza tunoonye kasente akanaatambuza omukolo kwegamba buli kimu kibeere nga kitambula bulungi naye ewiiki gy'otuwadde tewali kiyinza kuba nga kiwedde kaakati tuwerumya mutwe sente zonna ezeetaagibwa okutambuza omukolo zange gwe siina sente nemu gye nkwagalako nze kinyagala gwe kumanya nti twala muntu wange mumbuli kyemwagala nze buli kimu njakiteekawo njakibawa omukolo gugende mu maaso tewali buzibu sebo kati nange kantegeeze kubalirwana abanga abantu b'okukyalo bonna bajje tusiibule omwana wange mu bitiibwa ekyo tusikiina ku buzibu oli waddembe okutegeeza abantu b'oyagala nange nja kutegeeza abange kubanga omuntu gwe ntwala muntwalira mu mateeka simu babubi tuoni soma lojja watuti batigira nti ntute mtu wa mtu ana mateka sibu echiri kale mapeso cheche kujaye mu nyumba okola chiwa kef nze waka wanu wantami wakutemye rachi tata ni mama bulisawa baba bayomba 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 nze wantami mpulira kati ogenda chikolera chi kef Tuveo. Tuveo. Tulagewa. Tugende wa jaja. Umanya kuwe liku tuwale wa jaja. Tugambe mama tutuwale. Kati mama watubuza. Songa che tutuwale wa jaja. Iye songa che tuwale tujomna mama. Wale seno pulani kwa ba iye songa. Atena wele kato nyambie. Mapesi. Hey, ate gwe. Bashugambe tukomewa yole lupa break for this to gender so. Hey, chikoza burungi. Soko otuleko wali. Sobi! Sobi! Soko je. Na watula wali. Halo. Sara je baleko. Wagudeu. Wale so mchere kwa supa. Kazi je. Njagala funira bana bange cha kulia. Kale.
Ngenda kunonyisa abana bange kyakulya. Waliwo ensonga eyetaaga obwangu. Terinda. Tusoke tudeye waka tujimalirize. Nsonga kyeyo eyamangu esinga okunonyeza abana bange ekyokulya. Bobo manye tuwajja kufumba na kugondera bye nkugamba. Ngoberera. Bobo wajja kuwaganyala. Genda jogenda. Ngaze tutukirize endagaano y'omugenzi. Endagaano mugenzi ki? Omugenzi kitamwe. Byakatonda oyo yawola tata wamwe sente empitirivu nnyo. Wabula ne ziremerera tata wamwe okusasula. Ne bakola endagaano era n'awaayo omu ku mmwe. Omu ku ffe? Yawaayani? Baana bange baawaayo kwe. Eki? Mama lwaki baawaayo nze? Lwaki yawaayo Suubi mukulu wange? Suubi mukulu wo? Gwe ky'ogamba ye tandaba okuwaayo gwe. Yali takimanyi nti ndi mukulu. Oba oyagala kubeera nti wali otegeera okusinga ye. Mama sigenda genda nedda. Sigenda genda fumira omusajja mukadde nze ngaanye. Mama nganzi kakana ki? Nganzi kakana ki? Awaliwo okukakana. Kakati oba ogaanye okukakana, omuzimu gwa kitaawo kaguve emagombe gye guli gujje gukwambalire gwe guba gukukakanya. Tegujja nzikakana. Mugenda kukwata gukutugumu. Mama nedda, mama nedda tegujja. Tegujja. Mama gulekeye, gulekeye tegujja nzikakana. Nzikakana. Gugenda kujja bunaabo ogaanye. Tegujja, tegujja nzikakana. Mama Kefa njagala okuliriza bulungi. Emyaka gye ngumiikiriza emyaka esatu kinene nnyo. Teri musajja yenna ku nsi kuno asobola gigumiikiriza. Naye nze ngezezaako kubuulirira ng'omukyala, nkugambeko nga nsuubira ojja kukyusa mu mpisa zo. Naye gwe buli lwe nkugambako oyongera kumera, nakundaga nti gwasinga gwalina obuyinza. Kakati nkooye, ebyange naawe bikomye wano. Parking ebintu byo. Genda ewamwe. Nkooye. Omaze n'okyogera? Omaze n'okyatula? Nakulaba dda, nakulaba nti ky'oyagala. Naye kiri okke, nina ewaffe. Sigala mu nnyumba ye kuwa ebitiibwa by'oyagala, naye nga nze sijja bikuwa ebyo by'otakoleredde. Kugamba, tofudde nayo. Bulijjo kirindirira, bulijjo ky'oyagala. Tikikuyisiza bubi, kati bwe kiba bwetyo kati n'abaana mbagobye. Kati n'abaana bo, nabo genda nabo. Sikyayagala. Mapesa! Gundi aliwa, Kefa aliwa. Muje. Gwe, Kefa. Ebintu bya mama wamwe mbikoye. Mukwate kubo ninyamwe mbagobye mugende. Ii, ate dada, tukoze eki. Mukoze eki? Bulijjo mama wamwe byankola, temubiraba? Dada, mama bya wakoze, fatu wakutubikoze. Memu ba mulikozi. Wayagala kundaba mukamwa. Ondaba mukamwa kati mukwate ebintu byamwe mugende. Genda n'abaana abo mbagobi. Niyo kumanya ngo bongo ndinga talowoza. Abaana bongo bana bongende bange oba babo. Bange. Bwe nali nkuwasa ne nkole tano wansanga nabo. Kwe gamanza wali ondeta najja n'abaana abo. Gumanyijo wabajja. Kwata abaana abo mugende. Mukama yakukola. Obadde manyi gwowa ntonda. Kati mugende mumanye nti wano wange nze nyinawo obuyinza. Nze nsalabo. Nabo basibeerewo kubanga mbu mbagobye.
Chirabu, mama nsaba oleme kuloza ku bintu bya mama. Oleme bikiriza. Kitwale ntebili iyo, tebigenda kubeera wo. Suvi, nze ndabye abantu bangi nga balumbibwa emizimu okuva emagombe. Abamu gibasudde n'eddalu. Nze gwabyogerera kwasigwe gwe baawaayo. Tokikkiriza kubeera nti kigenda beerawo. Nawe njagala mama mulage nti oyina eddembe lyo ng'omwana. Ng'omuntu okwesalirawo. Kirwanyise tekibeerawo, tekigenda kubeerawo. Nze simanyi kyokola. Kyogera tolina kyakola. Sikiraba. Jangu tugende nkulaga ekyokola. Adam Smulu za sibi era bide. Nafi wenye vigele, bivade vijia kuduka kati. Kwa molimu? Molimu. Chichi ate? Mewake, bia katonda wakambu atu banja. Mba katonda atu banja? Atu banja achi. Zanabe, nafi wede tumanyi. Eee. Ae, mama yaka ya singo kumanyi. Mama ya singo kumanyi. Kati hii aru. Hmm. Jari ya. Bia katonda atu banja. Mwache mugamba, bia katonda siya mzade mwache manji. Edo chimanji. Kale, pita kutugende. Halo? Mwami maridadi. Jeba liku. Kakati sebu mkubi wakasimu kano wa KHT wa nganjaga la kutegezante ninomu kolo. Ninomu kolo kumkomele yu sabiti eno tosako programu yonna. Nafunye yaka wala akatoa kageno kunte nanga ya time kusimu. Kozi ya time watakula baamujawu. Kali. Wajiri kana mchima anga kali. Kakati mnange. Bibi onabi yawe debo balinze bulinze kulagalu na kundu na kuguni. Kakati nsadzeo mkumiri yosa biteno tumuchime. Kakati mda wechobo kulate keko mutega answera. Tugende tulie chimere. Elabo po inaba anunabo inaba gambe babire uu. Bajetu nyumire tuwe ya gale. Kubanga namo mwenzo kula bachengo zoboli yao. Namo ne mofo na chinyenge nyenge. Namo ni mkule chintu chechimu. Tulimiaka jakulia bitu vya tuwa kwa lenda mnage. Kata tulia uli tuwa kwa lenda. Sebo. Kakati checho. Mwete keke. Tujagenda bugenzi tukuchima mtu wafetu nyumirwe tuwe ya gale. Kale. Kale sebo. Akume mukama atakumira mpera muganda wange. Amina. Amina.
Tata kefa atugobye. Kata magobye dechi. So ngachi. Biwavu. Nga biwavu muyingire. Matiso mami ya katonda. Banga ambye. Nte wafoli na yomuchara. Na yenja za yomanya. Biata andikadi. Era biwajja bitya. Era muchara ya anyoyo. Ya bafe. Ani ya mkuu. Mm-hmm. Kugamba bibuva munga byewisa kubanga gwo muntu agamba mboli senga kubanga tobimanyi ate bintu bino birudde kuli omwaluma naye kale kankunnyonyole yali mwanyoko eyakwate kubona jjawa nane wola ko bukadde bwanga makumi aga abiri mbagenze kula oba sente za mufako zitya samanya kakati mukavuvungana ako mu kunonya sente atubula dubwa mukwatira obumanyi obwata mwanyoko bwamuluma bebumuluma yalaba yengedde nga weddeyo nampita naga mwami bya Katonda nze wentuuse ngenda kufwa sigenda kuwona naye sente zo zimbuze ate saagala kufa na banja konzi kakati mwami makansi tukoze tutya koye nagamba kyensazeewo muwala wange ono kirabo kamukuwe mu sente zo eneme kufa na banja ningambi ekyo kirabo chali chibaddewa wama champi sabubi konza ningana yali mwanyoko makasi nane gayirira nalemerako nakola atya ngendo kulaba ngato kwegayirira kugenda kutta mwanyoko mwami makasi ngagenda kufwa ngatanda tusa kufwa lwa kwegayirira nzikirize okutwala chi muhalawe musente zange ningamba lwacho musajja muta ngatanda tuka nikola chi ninzikiriza mubuwa ze mukunkaka ninzikiriza kokumpo yu muhalawe kirabo kakati banga eriyo nalibaddewo nga muntu wange nga lyeyo kakati ngenze okulaba nga ebbanga ligenze ningamba lwaki tituteeka endagaano y'omugenzi mu nkola era kati nze nteesa endagaano y'omugenzi tugiwa ekitiibwa tuwa endagaano ekitiibwa mwami bya Katonda njagala obeere muntu mukulu bwe myakajja ekitiibwa njagala obe musajja mukulu laba n'envi ziizo zimeze mu birevu naye olinga taziraba sebo nkimanyi oli muzadde njagala bana mtu mwagulumirirwa obere ngo muzadde ono omwana gwo gamba mbwe yagala kuwasa simenya abere mchalawo mwana muto
achari kusomero jemi akaje jina kubera kusomero buje nyo muto nyo okujja mufure muchalawo ajafumbe mu makamuno mukubanga abero muchala kasem oyo mwana muto ejemi akaje jina kubera kusomero so sikufuka muchala wano endagano jemu akola ne chitawe yete yajimanya era te yaliwo ejemi akaita tegera nekale sazino tabi manyi alina kubera kusomero so sikunja kufuka muchala wano makamu kakati nzene wuni okulembeze kigambo buje gwe yeyita senga omwana gwamo manye nnyo njo mwana buje okusinga kitawe mwami makase eyamuwayo musente zange go singo kumanya mwana okusinga kitawe ebigambo byoyogera obyogerera wano wino byogerera gotola bantu oli mu kifo kikyamu gendo bwaba we kintu kyone kyata ekyasoba nga kyetaaga kuba ku mutu gwe banenya gendo nenyemwa nnyoko mujewa toma nyijali ali magombe genda yo omunyonyole omubuze akunyonyola kaonvu naka galwaji ya singa muwalawe musente zange gusobola gena magombe ngoli mulamu kati bwo tusobola gena ngoli mulamu lwacho lemerako ebintu bileke tuteke enkola tuteke endagano yomugenzi mu nkola tujiwe kitibwa tusigale mu mirembe jafu omwana omwana omuto guyo subi na yeye songa yazitegedde dda era bwa amaana bano balinze mbalagelu nako kibwe enchima muntu wange Nego wandi bade wagira bana obalage enkola bayino kubera ate kwa kuba kalacha wano sebanze munzije bintu bya mwesibimanyi olabanze subi mukuru wachirabo sobola kufumbirwa ndabo oli mukadde kati olo mto wange yaba kufumbira gwoboga matinako ntinako owase olwa kuba akoyisa obulumi bwa kitange bwe yalimu no musiba kantu ntunu kumaso gwoisewe kicho sebo twale muto wange lokuwo yagala muwase tewali buzibu Anti ogambye sengange mbu agende emagombe kitange jali bateseganye. Nawe gende emagombe obanje kitange sente obukadde bwabiri bw'omubanja. Kati sijja agenda yo. Sijja agenda yo ate mbalayirira. Kamweruke, kamudugale, kamuyimpwale, kamuwanvuwe, kamugeje, kamutoniwe, kamukole mutya. Endagano y'omugenzi genda tekebwa mu nkola. Nja kumuwasa. Nja kumuwasa. Sogenda kumuwasa. Nja kumuwasa. Bwembanga nze senga w'abaana bana ababiri. Ngabana bamwanyiraze ngashitawe ye mwanyirange togenda kumuwasa tolina mwana gwogenda kuwasa eh hey, ati ogambe gwesenga kati gendo sengereri gendo sengereri wanuvawo eme nju yange mujifulume nemba lairira nja kumuwasa oba sicho mumpobo kadi banga makumi aga mubumbe kati benti gana makasi gafe era tugenda gnena naye aganya togenda kumutwala kale katulabe eh katulabe Mwana bende munebaza nokunebaza. Gani akwebaza? Abantu babanjula ne baleta bunyanya mu bubbo. Nenzo wamwe nakwata bukadi 12 bweddu. Nimbuba wa mu adivasi nga mudawa nga munde kanya. Mwana bende mufukamira ne munebaza mudawa munde kanya munde kanya. Obusiro bubali. Temuja kunde kanya ku sente zange. Pozi ka bya katonda mumwera bide tumumanya. Muja kumanya ate mbalaga nja kumuwasa. Mara kwemirembe kusente zange fefa njalo dukogene wajjajjawo eh mugamba akumpele sente zange Farida medi aliwa medi taliwo ngamba demweta gabanaki Anti nkugambye meditali iwo. Iyo bado mwagazaje. Ah anine nsonga zange naye. Kati aonze simanyi. Nekali. Bwaba akomyewo. Mugambye timbadde ko wano. Kale. Mwana wange mbaji. Mbaji senga. Nyinage mpulidde. Ate gatia. Mubafa agenda kuwasa. Wanji. Chavudde akugoba n'abaana. Agenda kuwasa. Byandi babituufu. Kubanga nange neewuunyizza jjajja obusungu angobe n'abaana kende wamwe nangamba yiii bya Katonda obusungu abujjeewa ne kakati singa tugenda kukola tutya tusooke tukwate mpola bintu byetaaga kukwata mpola tibetaaga kupapa tusooke tukwate mpola kale Medi. Wanji. Musa omulabi. Ah, sina mulaba. Aze wahanga kunonya.
Kati aliwa. Alabi kazeye wabu. Ne anunyezaji. Simanyi kubanza ngame nti mwine nsonga za mwa. Hey, kari, ya kumula. Chibi mwagalo kutukola. Bio nambi tegede. Bio nambi tegede. Tawa kona choyogera. Muri yao kati mocha chancha na mocha chancha. Eh? Mocha chancha. Muingira makaa gange. Na ye nkula idida aganyabo. Agange te mujia gayingira. Agange te mujia gayingira. Labano wanayogere zako wefulomu njenyo. Olo tukole tutia. Tukole tutia. Labano no watu nula. Te mujia kugayingira agange. Mwena mujia ganyabo jia ganyabo. Farida ngame ndo nonyo. Hey, nkunonya. Ononye zaaji. Antu manye chiriwo. Muzibi akatunda tegiso mukole uwi. Natuita fine waka mutugubereko. Ninga umanye tumsajja watu sina ukakanzu. Kati mbade njalombe ku kanzu yo ngende ku mukolo ndiye chimeli mwana. Katino nafe muzibi akatunda aviso ku mukolo. Ji. Muzibi akatunda nayali kimu naye. Echero tunachiise. Gwero chimanye muzibi akatunda mutu wa bantu. Era abaino mukolo kuchine chalo. Abantu bonna abaino kubayita. Kati ngenda ko lanti anzi. Akari gwe chokwa to chirina leka fa bayina makanzu tukushikiri kunchikirira kali omune mere nange mbandide kati gobo uri chikutola ku mukolo kulya ngira ko ogenda yo kulya mmere yendi ambisati byo obire ku mukolo otukizo olugero lubagera nti kumbaga tikula musiufu gwa bire omusiufu olunako kati no nawo nazent kubongo tusana nakubana ku mukolo Mere, emere yekogeze ebyo. Mwami wafe. Wanjisenga. Mwala wange namulabye wamugobye yakomeewo. Naye namukuwa bw'omu. Ate kati bazze basatu. Nsonga ki era kye kimugobezza kisimanyi. Senga webale nnyo kubeera mukyala wa buvunaanyizibwa. Noja n'omukomyawo otegere omutufu gw'ensonga. Naye nze senga gw'olaba ndabidde ennaku mu nju muno. Mbonyebonedde mu nju muno. Omusajja omulala yenna ky'atasobola kugumira. Omukyala oyo ensonga nnyingi. Naye kanjogereko ntono kubanga eby'omu nju byonna tebitotolwa. Ekisooka omukyala gw'olaba oyo. Tampa kitiibwa. Tampa kitiibwa nga bbawe mu nju muno. Ne bwe njogera akola kyayagala era tawulira kiki kye njogedde. Kyayagala kyakola ki? Kyakola. Y'ensonga esooka. Obutampa kitiibwa ng'omusajja mu makamu. Ensonga eyokubiri tiyeebaza. Tasiima. Ne bwe nkola ki ne bulikona ke mba nkoze mu makamu ng'omusajja. Tasobola kugamba nti omwami wange akoze kino. Asigala tasiimye. Anyoma bunyomi. Ensonga yokusatu kati maze emyaka egyo esatu. Tampa kya kiro. Simanyi. Ekyegulo kyakimpa. Kakati bwe nalabye kigenzi wala ne ngamba nedda tuli bantu bakulu katutuule twogere ng'abakulu ne bakulu. Ne muyita ne ngamba wange. Jangu twogere lwaki ensonga eno okola bw'oti lwaki oli mpisa bw'oti. Ha! Senga. Bannange. Omukazi nazimba nawaga yenena kole chi bana ngalinga agalo kunku baningamba kumbukira bubukizi ningamba byakatonda kino nzinga sikirabanga omukazi agala kunku bila kutakali akabaka wange
asinzire kutaka lya kabaka ankube nzo omusajja ningamba nze sisobola kutiririra kabaka wange bwentyo mukazi anjogere kutaka lya kabaka ekyo kisoboka kumulembe guno omutebi ningamba ekyo tekiriyo kabaka wange sigenda mutiririra ningamba kakati omanyi boba nti awo otuuse kati nkugobye genda ezo zensonga zange ntonotono zensobodde okwogera ezingobiza omukyalo oyo mwana wange nga nakubuulirira nga nakutuza ne nkubuulirira naye nkugamba omusajja tebamuyisawe batyo omusajja tebamunyooma omusajja tebamuyisamu maaso nakubula enkwata gye bakwatamu omusajja olina omukwatamu njeraomusajja tamuwa kantu tamuwa kyakiro abasajja babula tebakyalabika mwana wange onaamugja wawanagenda senga omwami oyo omulaba obuvunaanyizibwa bwawano bwonna yabundekera yabundekera nze ngula emmere wano nze nyambaza abaana nze mbaweerera taatola yadde ekikumi kyakusoja school fees yasigalira kwambala mpale mpozi nakusanirira birevu n'atuulaawo n'asaba ekyeggulo naagirya n'agimalawo nga talowoozeza nawa mmere gyevudde kati mmaze emyaka egi etaano nga tannyambaza yadde okungulira akagoye wano oyo gw'olaba wano nze ntuddewo senga lwa abaana omusajja oyo yantama senga ndoozi owulira amazima tigeebulizaayo agoogedde atu sirina abaana be balina obuvunaanyizibwa gyali wano atuddewo lwa abaana kati ke nawulidde ekigambo ekyo ningamba sisobola kubeera na mukazi nga atudde lw'abaana ningamba kakati bekuba nti anti ogambye otudde lw'abaana kati tobatuulira wamu genda obatuulire wamu kwe kumugoba mbeerewo nzeka mu kifo ky'okubeera n'omukazi nga atuddewo lw'abaana agende kwe kumugamba agende wuuyo naye mwami waffe wanise nga nawulidde nti ogenda kuwasa nze kakati olaba oyo yagenda byogera ku kyalo kuno kwonna nga bwengenda okuwasa nga bwengenda okola awudise abantu ku kyalo mbu ayina ensonga ng'ekigendererwa kye kyakunswaza answaze ng'ayagala n'okwefuula omulungi eri abantu ku kyalo balowooze nti ayina ensonga lwaki tulina okukola ki okwawukana naye lwaki talina kumpa kitiibwa nze nfuula omubi eri abantu naye nze senga nkulayirira nkukakasa nga buli omu alaba nga buli omu awulira sirina mukazi nze gwe genda okuwasa nina oyo yeka lwakuba nti wampisa nsiwuufu ekyo mpayiriza oyo yampayiriza oyo ensonga zamwe mwembi nziwulidde mutabani esenga naye mbadde nsaba otwala obuvunaanyizibwa bwo mumaka ng'omusajja mumaka esenga omwana wange atwala obuvunaanyizibwa bwe ng'omukyala mumaka muleme kubeera nga omwesujja mwerumaaluma mukola ebintu ebitasaana nga n'abaana bakolaki balaba nga n'abaana balaba naye bye mukola ebyo nga n'abaana balaba muyomba mukola mutya abaana bebatwala era senga mugambe nti n'omusajja tamibwa kantu n'omusajja tamibwa kantu omusajja bamukwata ng'omusajja ate nenaku no tebakyalabika munnaye omusajja tamibwa kantu omukazi yayina okuweerera abaana anti gwe ng'oddaabiriza ekintu kyo munnange ndooza woolira senga bwaluŋŋamya ensonga oyo no n'abaana okiraba ayina okumpisa teri maka gatuukiridde ayina okumpisa obulungi ayina okunkwata obulungi senga ekyo kigumiza ayina okunkwata obulungi ng'omusajja kakati senga nze siina buzibu kasita nakyusa mu mpisa ze nze nange ate nze ezange mbi olina munaye okwetereza muwala bagamba ezenkanakana nezisikirizaaka senga nja kukyusa ng'obuvunaanyizibwa bwe abututte ng'omusajja wano olina okukyusiza ddala webale nyo senga webale kujja wale natubuulirira bwoti kansubire nti ajja kukyusa ajja kukyusa mulange ojja kutookyuse senga nja kukyusa nga naye akyusizza mutabane naawe okyuse kalese tubeere bwamu tubeere nga tuli bulungi kalese
ulaba chenda kugambi. E nyumba yafuse chiyombero. Kati hiyo ne senga wa mama na yaze batandise kuyomba. Eh. Semba, sanso kula. Rechi mwachai. Tuwakuchai. Tebu na wakuchia. Ani ya gami. Rechi temucha jawafi. Temucha yaga kujawafi kuzanyi. Aa. Penja situ walo elisumbu wa mjomu. Kewa temucha jia kuzanyi. Mbe. Mbade manyu. Walokuwa mugena tege kaa neno mkolo. Kati munu nejako nime kujia kumkolo kwa mkolo. Mkolo? Mkolo. Tata wa mwaze na amba tata wa fimbu na agenda tiki kumukuru. Febe umukuru ngate tubimanyi niko. Chije chitia nzo kumanyi umukuru nga mwabanyi nigote muna guma. Elatia unisa. Senga, webale kuja. Webale nyo mkwaga denyo orunga mizenso nga tuwe kilila nyiza. Omanyi yu mkazi gola boyo nzimu manyi nyo mchimanyi ya kugabie bingi. Nebye sikola kati byona nze nkimanyi abikugambye. Na ebyo nabi yakugambye senga bifu alimba mulimba mpayiriza. Nze ndi kuchi, nze ndi kuchitofu. Nego nkwagadde into golungamize ensonga nodda kuchino tegere ensonga zange no lungamya. Nega kati chenkusaba bulwaita wena kubiri muyite. Odemu mubulirire, omanya abantu abamu betaga kubulirira nnyo. Mubulirire naddalange esiro litadde kukuyisa bawe bulungi. Aino kumpe chitibwa. Bwe mbanjo gede chitu wade chitu chimukosa chiti aino chikola kuwanga nze mba nko zechi. Nze mba nchuo gede, nze nenyini mu, nze musajja. Aino kumpu lidida mu. Chenja gala chonoba chimukosa aina chimpa. Echo botu kao nyweza. Kuwanga kati olaba senga, ndi wa muka sunyo jaya aino kulaba nti ampuliriza. Eh? Hale mutaba. Eh, nze sina buzibu kona senga. Sibwe chiri senga? Bwe chiri. Mubuli lide ba. Mubuwa kuyi ya kati mazo ye muzibu nyo. Na ye webali nyo senga webali lide dala. Kubanga tuwe kilira nyiza. So kuma nsonga. Kume nsonga. Ya kuhungi lide. Kale senga. Bona mubuli lide uja kubo nyambi. Nangi mkukaka sabo mubuli lide na ngonde da. Na uja kuchusa. Nangi. Atenze nyinabi nchusa ya musenga. Biange bitu foredi. Ukuja kukama nangi mbanja kule vile dala. Kale senga. Akume. Amina senga. Wanji, tutusawa tuwalako wajaja. Wajaja wa mwagala yu, chinje tuwa kava. Naila vila ya kamotuka kanga. Mama mama na mapesa hakulimba. Aga mama wana akoyeo. Akoyeo? Akoyeo uchi. Musimaya musulamu kuyoma ni tata tembu yeta vya aga. Mapesa. Kusuza nituge na kudamu kuyomba ni tatawa. Kauli demana wanga. Toko wa uu, wanuwe wa mwi, wanuwe wa kaa. Kauli demapensa. Kali jamu tuza njini kia. Mamu Frome. Aha. Kati njagala ombulire. Sengawo olese wachi. Zamulese oba ye yakomezawo nzi. Okay, kati bwakukomezawo. Mhm. Oba do musubira kola ki? Kunga namiza wana nkube kiboko. Akola atya obanda gire nti nkole kino oba kiri wanu wawe kati zodo yagala nkole ki kitono nyo kinjagala okole kumpa kitibwa chokati chitia nga omanye nti ndi musajja kyenkusaba kyompa kyenjogera kyokola kyenjagala kyokola kicho ino tambulirako kyenjagala
Nebo bota andi sebyo, ebyo kugamba ko no genda no yenjere chalo chonono leta abantu wano kubanga wafunya ama jama pangise oineje pangise, tibija kola. Tibija kola. Ekigenda okola kiri kintu kimuchoka kumanya nti nze musajja wano wano wange wano si wanyoko owulira ate katiko jukiti kota miso kuleta ebyo nekugamba ko nogenda oleta abantu wano tutule mu nsonga zabo babulire ngabwe nkola ki kati nomugole ngenda muwasiza mu kisenge ekyo era kwate kubo jamu ebintu ebikunta byabaana bo obiteke mu kisenge ekyo ntandika okuteekateeka kisenge kya mukyala wange bulungi ngenda muleta abire mu kisenge ekyo munjwe emweno Tajia gaingira wane wange, tajia sumbo. Ateno sina mugore, wabula muno. Kugambie wane wange nkula ile, tajia kujawo, tajia gafumbawo. Wahu watia? Tajia vera watia? Tajia kubera wane wange. Wano wamwe, eno njuja ya nyoko. Wano wange. Wahu kufati? Kugambie, teri. Umana gani? Oyogira ngani okunga mambu teri nga nzensatzeko, ngomu sajja. Nsatze uti omugole nyina mutega misengeje no gama mboteli oyogera ngani kati nja mutekamu tagenda kugayigira ngabachi taganyira tajja ngabachi taganyira oyogera ngani tunga jabe kanachira bila kulete kati nja kukubanga geza kukati geza kuba geza da moyo gamen tajja fumba you chogere geza moyo demo chogere mulete Leto mugole uu. Mpakanyo, kwa nya mpakanyo. Kati kula poti. Kati sao njagala kula gandinze musajja wano. Kati yingre chisenge, jahebi kunta vya banabo, biteke hili. Njagala kuteka teka chisenge cha mchara wangi. Tajabira, uyu gira ngani? Gwani? Wanu wamwe? Njuhu gira na unu uyu gira? Nga uyu gira ngani? Yangu ya atenja yala kulaba ngoyisa webi kunta vya banabo. Vomalatochi simu lebu nungi nyochi rongosi.
Ala. Luka. Otu sewa. Ha. Eyo wala. Umaye kati chetuba tukole. Umaye nina wenjaga lukusuwa kwa kweko nako katono. Katinze kamalize chino chenko la mwenkoma wangu kubile oje tusinkane. Nyine songa ya mangu njaga lukulaba engele jenju kusamu. Deni nzijen kubile oje na iyo nsonga tujimaliliza. Kale, weba lenyo. Kati mwanyinazi. Chindese nkulete de mauli de gasanyo. Otio. Ncholubimbirwe mbade ntambuza. Mazene ntuka kuchi ni ndugusa. O mkazi mfunye. Tuakanyiza ganeba za debe. Nituka nyabuli chimu. Era kunkomero ya sabiti enu. Ngenda muchima. Kakati chenja gala. Wete gike. Bikume kunonyo kade jinonye. Nemigwano joji gambe. Mujie mperekereko kunkomero ya sabiti enu. Tugende tunonye mulamu wa mchitibwa. Wamana be wabo bakakasente ha umusajja go yafunye aina bantu be. Chechinde secho. Naye byakatonda. Banje. Chiche cha kuwaliriza okugatta ku mama kefo mukazi okubira. Abana akuzalide. Ofana na bulunja akulabirira ddala chichi chatakola ngo muchala. Ebibyo nabikola abana bazadde bitibye kinaenze nonya chintu sanyu. Chino nye choka. Yetali na sanyu. Talimpa. Oyogola boyi mama kefa yangamba. Ya tudewo atude makaga angelu wabana. Kati chigambo echo chinuma. Njagala omukazi asobola okutuula makaga ange. Nga atudewo kuluange. So siru wakubira olu wabana. Nse mbona ange ndi olu wabana. Nga ringa gama ti wabana. Beba muwasa. Kambuze. Abana wazala mwani. Munze. Abana sibabo. Mbange. Gweto bagala. Mbagala. Omukazi bw'omuwasa nakuzalira abaana omukwana agwawuzaamu nakuwako ogugwo onomula naguwa abaana kati oyo gwogenda okuwasa ye tazaale ngaate lwaki tazaale hajja kuzaala naye bw'anaazaala agenda kukola kyekimu nga mama kefa kyakola awo ngampasa omukazi owookusatu kati awo manyi kyobaokola simanyi wasa mugumba mugumba kubanga omugumba yatayawuza mu mukwano gwo guwa abaana nabula abasajja Ekate nawe. Makogera boti. So kakati ekiri mu checho. Tugende tuno mulamuwo tumaye tukona chi. Kale nayenza magezi genkuwa. Enyapo. Oyagala kuwa mukwano bulisawa. Toyagala kugwa uzamu wasa mugumba. Sagala kwekwekerera bawo abadde wano na ngamba agenda kuwasa naye mulamu ne bwona akolootya ne bwona akolootya omusajja bw'atusalawo nti agenda kuwasa tolina kintu kyonna kyoyinza kukola mbobimusazaamu tosobola mulamu
mulamu nkubulire nze mwanyoka ekyokuwasa sandi muganye naye nze ensonga ezinnuma ziri ezi bbiri ensonga esooka omukazi agala muleta mumaka gange mwagala okuwasiza ekiki kyayagala ensonga eyokubiri yankubye olunaku lweggulo katona nzite yakukubye yankubye ate ngaakukubira ki kumugana leta mukazi munju naye ate awo byakatonda simutegedde guno omulembe abasajja bakyawasiza abakazi babiri mu nnyumba emu ate awo byakatonda waabanga ali kweri embeera eyo gyalowoolezaamu mbu simanyi amulete mu nnyumba mwoli nze sigenda kukkiriziganya naye eyo enkola yadda ku mulembe gwa bajjajjaffe oluusi na bajjajja bajjajjaffe kale ate yekyayagala okukola kyekimu nze ate awo sikkiriziganyiza naye sabo naakuddako naakukuba n'okukuba kyokka nnyabo Byakatonda obadde otuuseewa kati mbadde nkusaba osooka okomewo okkowana ewaka waliwo ensonga ezzewo ya mangu mangu terinda bambi sooka okomewo okukoowa tekisoboka ku ssimu bambi komawo nkwegayiridde bambi nsonyiwa okukalubiriza naye nkwegayiridde Alemeyanzi. Anambia kumawo. Katimba dengu saba. Gode ya leme kusanga wo. Mulamu. Kambere wo. Na je. Na ye ngaranga wendinga na ye walitu vyogere mu mulamu. Esonga zino tuzogere munga kundi wetuli. Mulamu ba womwera bide. Chia kutusi zake gula tila chua gala kutusebu. Nde kamu nanga zetoke nda kunsi kisoli matama. Mula mugenda nja kubangu kubuli da. Nekasi ina gansika matama nawe na kutuwa lida. Kutu msajja linga antalumbwa. Kale mula. Kamukume nja kubangu kubuli. Jenda mangu kamulinda je. Tuka burundi. Ngena kubangu kubida nkubuli da ingenze maso. Bia katunda bangambye ati omukazi ogenda muwasiza mu nyumba ya mama ke. Ani akugamba? Ati obuza ani angambye omukazi wamufunide wa jogena muteka. Ninde muteka mu nyumba. Nyumba ki? Banange. Lwaki mwagala kumanya nyumba mwengendo teka omugole? Mwagala muwa butwa. Wabula woba manyo ogenda muteka mu nyumba ya mama kefa siri ku side yo. Gendo waseba kazibo. Okay, kati bwe kiba bwe kityo. Ngenda muteka mu nyumba mama kefa mwali. Kati wacha nyumiriza amba. Kuchalo jori olaba bamekaba ina bakazi babiri mu nyumba emu. Kakati atenze nkola byendaba. Nze nkola byenjagala. Bagamye byenda babye nkola. Kati byakola byanyumirizamu. Nenga kicheki ekibatta. Mama Kefa ntulugunyize emyaka miyitirivu. Ngatampa kitibwa antulugunya ambisa bubi gye mugamba tabiulira ngati munyega. Ataida byakutulugunya. Nenga tena boto. Kali nakati okonjera mukonjere. Nenga kati nsazzeewo nange mbeko akantu akatinike mukola nga mwesa suza. Kati mwena muvuddeyo munyega mukanuda amaaso mwagala kulwana kiki. Talina byakutulugunya singofa naboto. Kati otandise kumukonjera bukonjezi. Talina byakutulugunya. Ngo gobera yo. Gobera yo. Goloza kokogenda kuwasa kandi kwegombye singa badde akutulugunya. Wandi badde kono eche kisere kigumide mu bulago. Kabino bisera bagame yiyo ya bikola chi ya ndabirira. Sera birira. Sera birira. Na yagwe otegera bulungi. Oina katulu kumutwe. Ntegera. Senga badde sitegera badde sija kugenda kuwasa. Kati kankuruli. Seganda kuwerekera. Bireke. Atanjagala lero kino kimanye. Igwe. Sicha ina mwanyoko. Kale, deka yo. Tiwali buzibu. Nange sicha ali muganda wo. Sicha ali. Kirabe no chisisi nye twenge kitwaira nyina wacho rugambo. Kadi sisi nye ndabo basi simulete. Ndabo basi munone mulete. Nange ngagenda wasera kazi bo sicha nakubu. Bwe mangi enda te gwanda gira nti ngende. Gwanda gira. Wange papo mjara. Ngani okatona yema nata zada to danga bo kumbale mbaganda bo chasa amirira. Kirabe cho nachi tozango bugere. Kati gwebunira. Nando takona kupanga muno konyawa gagere kwa mulujala nani njaga to nkubira nkubisanga ongobesanga mayinja.
Nochiwe cha nawe chitu kubade. Wegwa mulu nje nyo. Wegwa mulu nje nyo. Wabato tegera genda chasa mekatele. Kachate mkulaga. Nja kumuleta. Nja kumuleta. Toloweza nukwa togenda kumperekera. Nja jia kune mera yu. Atefa wano nja kukubako na mainja kwa. Atewa. Nja kupa mainja. Weta sima yu njogera na mulalu asula na mainja. Nochiwe nolila. Ala, wasi zote ya luka. Bada nginzi nisako nsonyewe, never senyo. Obude wakide na sate gede, nga never se. Nkere yenyo. Gana angele, kanze mwenju nsula muna mutuju. Mulabe, bom, jensula na yo mwenju. Ono si mukazi ya zukuka na kulevi geta sula kunzu kusendaga wagambi okela zukuka tamfa kuwa ndi wande kati una wambanyi na mukazi chikachi da kakati olu wande se hii panda mkoze ntia kati olu kale kale panda bebe andavi chocola kasi wa nake Keva Rachi tata buli watu sanga munju ne mama atubogole nanti mwe mufulume nange chinume era nebu za Rachi tata tatuagala tulina okuba kwa chitukola tukole chi tugende tubuze tata Rachi atubogole nanti echi ana ageno mubuzo igwe inze rachins anti gwe mukuru omanyi wana abantu batulaba ate bawulya byetuogere katuba kuba ekimmoni tuveewo ekyokola nti gambire wala katulinda ki mpesa wangi lekuzaji okuzanya baje tuchaina budde buzanya ngagwe iyi ngabo ijo mubuina goine dembe lyongo mwana eferia feria tujibwako ani yali bajjako tata wafe yali bajjaka aja tata akole bintu bingi mu njomo ngalanirile dembe lyongo nini kati mukulano uko na tujake dembe lya finga abana mu njo awe nsonge beri nyenkanda go aje nonawe dambie nkanda go woba mugezi de wamwe oba sicho endembe lyolijja kujibwako ekikwatagana ku dembe yange wamwe wao bwana Musa wanji kanzu yino enja kwabele ku mukoro mwishimante kazi choo yamba desiyo iyi ate ntia etisoka totu na montebe yonna kujango maze kakasa mterimo msumani kalabula kanzu yangi echoko vili weba kuwe mmeri dianga wege ndiriza awalide tosula supo mu kanzu yangi echoko sato enanga chetisemba yo uvira kumukolo tuwefula nseka gari kumukolo gwari mmeri kwa tamlango gazi ya maguru kijafira ke kanzu yango kuyulika usegede ne byo nabyo yogede nisa watyo kubye wala nuko atobukwasi obukwasi musa uye kanzu
Nacho nyinza chayi wala go ulaba. Chobo manya kumukoro, nangi ngina kubeira kwa. Uwe minyira oti, teke limu kumantika genku wa de. Kanzo ya ngina jiku ambula kukumukoro. Kwade kanzi yo, kwade kanzi yo. Kirinyo. Kubeira umuava, tenu gata kone ndono. Ukuya zike kanzu, tichite gizanti ndi muavu. Ulaba ni guanga nga Uganda. Jiso wako ula sendu kufi China. Kada tenze musawawi. Suwi chige manziza mkwe uli kanzu yo. Nagalo ya ulebi ntubibidi wa no manga. Ukwe yazika, nukwe wola. Ula vifana gana. Hidanzi ndaba, nja ulu zero. Kwenkana angi wali mikiru kubuka. Kare, kama kwa gari zo mkolo mulonji. Ngabani nogo na mkolo, mbani kani kanyi. Ate kanswela. Ate kwe, mbani kani kanyi, mbifafa. Nadam, sinacha kukole. Rachi tete biliwatusanga na awe atubogolera na atugoba na awe abaye nepe yakalo kungamba echo kitemo achikola munsobi bangambe nyonyi enkuru yayigiriza ento okunuka kati pe mtu yigiriza nsobi zokazoka nze sina nsobi jemba yigiriza pozi kitamo tata mukuru munno mugambe ko alekera otugogolera nga mugambe ko ani igwe bana bange mudekete munkubya Mwachitamu wade mumumanyi. Mama. Ula nao ula vikatumumanyi. Katato urufi. Mama huu ya kugambia kundaga no mgenzi jialeka? Iye. Ya gambia? Mbo. Mbo che. Njaga lobele mwerufu. Oyo gire chitufu mama huu ya kugambia. Tonkisa. Ya gaya mbunyo tata yaleka la gide mbo nkufumbiwe. Hey. Aha, kakati ulogwe no sala wochi. Sangajo wani ya ngambie, ngane. Ati mama na ngamba mbwe na gana, omuzimu kwa watata ugenda kujago ntogombo. Lika tinza na hivyo nsobeda. Echi usala uni chikubula chitia. Oli mwana muto, katinzi labayo. Nze sagala kutu ala wange mutukorobu fumi. Na yomuzimu kwa chita ugwe gunkaka. Mbane base ni guja ni guntugumpula ni gunyiga ni omana lwa choro de omachima chimwa ni mpulanga gumaze kwemirembe ninga babanange ninga gendo omulete gendo omulete kakati ate wenzeja ni kugamba kakati ate gola uganti okola chi ogana ninga ate mama ocha kugamba chi chitofu neka kati kali tiwali buzibu gwe bo uli anti senga ojoani bya kugamba bye bitofu ogenda kuva kubya mama tiwali buzibu bera ni senga ojoani kakati olwalero nchimanye ekiro gugenda kujja Era bwe kujja ngenda kugamba sebonze njagala omwana omukima. Naye omwana yennyini yagaana tayagala musenga we yamugambye takola kitakkiriza. Gukwate kubo gujje gukutugumba. Ate kugamba. Ngenda kugamba. Nzikiriza tata ntwala tata. Ngenda kugamba gwe gujje. Tata ntwala tata guita tata guita. Ani guita tata. Nze kuzala. Katulwa cho mbita kitawo. Toddamu kompita kitawo. Tata utomanyi. Nenda. Mumanyi kitange yafa. Kati bwapa yafa nze nange nafa. Nange nafa. Kati tonda mu kompita kitawo. Siri kitawo. Ye mukuru byakazonda. Mukuru byaka. Nze nkulira be wamu. Nkubuza nze nkulira be wamu. Nze bakulira. Nze bakulira. Kati yiye ye kigambo. Ekinyuma nga bukimpita ne kitawo ali magomba ajja kusanyuka. Omuzimu gwe gubere guleme kuddayo kujja kututawanya. Kiyiye. Iye. Kyogere. Kiya, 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 k